Ku Lwokutaano, gavumenti ya Amerika yafulumya ekiwandiiko ekikugira Gen Kale Kayihura ne famire ye obutaddamu kulinnya mu Amerika olw'ebikolwa ebitoola eddembe ly'obuntu, enguzi, y'okukusa ebyobugagga by'omutaka n'okukwata abanonyi b'obuddamu nga tebisimidde. Mu kiseera we yaduumirira poliisi, bano batuuka n'okussa envubo ku byobugagga bo be bagamba nti abirina mu Amerika. Ye ku Lwomukaaga, Gen Kale Kayihura yabaanukula ng'agamba talina bwetaavu bwonna okugenda mu Amerika okuba ku kyakulirayo n'okugaana okwenyigira mu bikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu. Ono leero azzeemu okulungamya ku nsonga ze ng'asinziira ku pulogulaamu ya Kiri Atabaala ku Bukedde Fama 1.5 ekubirizibwa Bashiru Mbaziira. Ono ng'asinziira ku ssimu maka ge Kashagama erya Ntonda, agambye nti Amerika byemwogera ku matu gambuzi kumuliisango nga tebamuwadde mwaganya kwewozaako. Benyini bamenya amateeka gaabwe. Toyinza kunteekako musango tompadde obudde bwokuddamu byontaddeko, ate n'ogenda mu maaso n'osalawo. Agamba nti ensonga zikwasiza bannamateeka be bazirondoole. Aliko byalambuludde ku bimu ku bifo kwe basinzira okugamba nti yalinnyira eddembe ly'omuntu nga Nalufeenya, n'agamba nti ekifo kino bakitandikako ng'ebikolwa eby'obutemu byeyogedde mu 2013, 2014, ng'ebitongole ebyokwerinda ebya gavumenti byonna bakkiriziganya, kyokka kimwewunyisa okumwetikka essaawa eno. Ebya Nalufeenya byali bolokoso, yatuyamba, ate kyali kiteeso kyaffe kyutegeezi zonna. Kayihura yasalawo ntekeko, ate Nalufenya yali security, yali police station gazette. Ategeeza nti wadde guli gutyo, abalinzi b'eddembe ab'enjawulo bazze balambula Nalufenya ne bazuula buli kimu ekyaliyo. Nti waliwo crocodiles, simanyi waliwo emisota, simanyi wali bajja ne boogera ne ba suspects bonna nga ne bakakasa nti tewali bino byonna byaboolokoso, ne bafulumya ripooti ng'ekiryalinga byonna. Ategeeza nti abantu bangi bamugerera ebigambo okumufuula omubi, wadde byakola bingi mu kifo ky'okumwebaza ebbanga lyamala ng'aduumira poliisi. Ate mu kiseera ekyo nga bonna banetise Kayihura, Kayihura, kintu kyonna Kayihura, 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 bafa Kayihura waali siwulira nga boogera Ochola, Ochola, ate nga ngezaako. In fact, banja mu ofiisi nga ba councillors b'enansana baali balina program yakujja ku ofiisi okunebaza. Agamba nti waliwo ab'ennugu abamutambulirako, nga mu kiseera kino batuuse ne ku muntu erinnya ebweru w'eggwanga okutuuka okumutta, era akolimidde buli kiisi ali mabega wa kino. Twakola omulimu mulungi, ripooti weeriri, naye tebaagala kuzifulumya kubanga kyebaagala, baagala kulaga nti Kayihura teyali terina kyeyakola. Naye kyo tewali mutawaana, kubanga Katonda gyali alaba. Kirabika Sikunonoereza kyakunzita. Really? Kubanga kyebaagala, baagala bansaanyewo. Agambye nti ebigagga byonna yabyanjula dde ewakalisese wa gavumenti nga si bingi okujja ku faamu ye ey'embuzi, era ewunya abazungu bamutaddeko ebiragiro. Abaagala kumanya byerina bagenda owa IG. Simanyi really, honestly, nze banoonya. Bamanyi okusanga. Tebalina bakunoonya. Baagala kutwala nani, kafaamu kange kano, embuzi zange zekatebe. Ye omwogezi wa poliisi mu ggwanga, Fred Enanga, olukuŋŋaana namawulire olutudde ku CPS mu Kampala, agambye nti Gen Kayihura eggwanga lya Amerika limuvunaana ng'omuntu so singa ekitongole ekya poliisi. The police has not been sanctioned as an institution. If it had been sanctioned as an institution, maybe we would also come up with our response as an institution. Ategeeza nti ensonga zino ssaabawolereza wa gavumenti ali mu kuzinoonyerezaako. Nsubuga Isima ne Ronald Kasisa bekusakidde eggulu eno lwa Bukedde TV.